Katikkiro mu kwogera kwe agambye nti bongo bwa Kabaka bazze bakikkaatiriza nti tebasobola kuleka abantu abaliko obulemu emabega nga basalawo okutambulira wamu nabo ekintu akakiiko kano nako kye kakola. Kikulu nnyo okumanya nti mu butonde bwaffe tetufaanana era weetaaga ekitongole ekisobozesa abaliko obulemu obw'engeri ez'enjawulo okufuna omukisa nabo okweyagalira mu bulamu bw'ensi eno. Awo nno kirungi ekitongole kino nti kyatondebwawo era neebaza akikulira ajati ono Safia Nalule n'abalala baakola nabo. Mu Buganda tetwagala kuleka muntu yenna mabega kubanga okuzza Buganda ku ntikko n'abaliko obulemu obw'enjawulo bateekwa okwenyigira mu kaweefube oyo. Wano Katikkiro wategeereza akakiiko nga bwe kitali kirungi abazadde okuleka abaana abaliko obulemu emabega nga bababoola wamu n'okubasosola gamba ng'obutabaweerera n'ebirala. N'olwekyo abazadde baweerera abaana abaliko obulemu awatali kubasosola babakubirize okwenyigira mu bintu ebirala byonna oba mizannyo oba katemba oba kuyimba oba kuzina mazina ekirungi kakati n'empaka ez'abaliko obulemu weeziri ne mu Uganda weeziri. Era omuzadde talina kukwatirwa nsonyi mwana we aliko obulemu bajja ne babasibira eyo mu nju ne babakweka kweka ne batabalabirira ne batabayonja. Mu ngeri emu Katikkiro asinzidde ku bibasoomooza akakiiko n'abasuubiza ng'obwakabaka okwogera nti bakwongera okukolera awamu. Tujja kukolagana nammwe okulaba nga twongera okwerulira emikisa abantu abaliko obulemu buno obw'omubiri obulabibwa. Wabula ku nsonga y'okunyigiriza abantu gamba nga be babyeko ettaka lyabwe Katikkiro kino akitadde ku kakiiko ka Lands Commission kagambye nti ke katakoze kikalina kukola mu ngeri ennambulukufu. Engeri gye tuteeka amateeka mu nkola yeriko obunafu n'obunafu buli mu ofiisi z'ebyettaka kubanga alina ssente agendayo n'akozesa n'ekyapa ku kyapa ky'omuntu omulala ne bateeka ebyapa bibiri ekintu ekitaabanga wedda awe wali obunafu era wayina okunogera eddagala. Atwala akakiiko kano Sofia Nalule Jjuuko ayanjudde ensonga emututte mmengo. Okwebaza Kabaka okubeera nga atukulembedde bulungi ng'abantu abali wano mu Buganda ffenna atukulembedde bulungi ataddewo emirimu gy'enkulaakulana mingi ate naye yennyini Kabaka yenyigiddemu ne twebaza okubeera nga yatuappointingira Katikkiro. Mu kino Nalula agambye nti ye nga chairperson agenda maaso n'okutwala enjiri eno ey'okulwanirira abantu abaliko obulemu obutalekebwa mabega. Tugenda okukola ne mu kingdom z'endala. Mu ngeri y'emu Nalula asabye obwakabaka okulagira abantu baabwo okujjumbira enteekateeka za gavumenti omuli emyoga parish development model n'endala basobole okwettakkuluzaako nawokerawo obwavu. Obwakabaka busuubiza okukolera awamu n'akakiiko kano okusobola okutumbula eddembe lya buli munnayuganda. Omumbejja Grace Nasolo, Delta TV, Amasukkulumu.